Omugugu gw'ebyomwoyo gukutte wansi ne waggulu. Buli muntu ataputa ebintu nga bw'ayagala. Mu kubitaputa nga bw'ayagala, abamu bavuddemu ne bafa. Ensi yonna ey'ekkanisa ya Kristo eri mu kukungubaga olw'omukyala ayitibwa Osinach, omukyala Omunayigeria omututumufu abadde ayimba ennyimba za Mukama, abonyebonye n'amaka. Omusajja buli kasente kabeera gyeyo akamuggyako, takoma kukamuggyako, amukuba. Pasita we ne bapasita abalala bonna bamugamba tovaayo, tujja kuswala, kanisa eswala, lolololololo lololololo. Wetwogerera yafudde jjo. Kati bwe yamaze okufa ne batandika okwasama, singa yavaayo. Buli omu kati agamba singa Osinaki yavaayo. Ne pasita we yamugamba tovaayo, tujja kuswala, naye agamba singa yavaayo. Yakoma okuweereza emabegako awo, baawe n'amubatteke mu kifuba n'agwa eri n'ahwera. Kuhwera bakuyita batya? N'azirika. Abadde mu koma for over 2 weeks, teyaddidde ddala. Kitalo nnyo nnyo. Naye ekituufu kiri nti omuntu alina kuwasa mukwano gwe. Omukwano bwe guba guweddewo, omuntu ng'afuuse ensolo, tokkirizibwa kufuuka Yesu. Waliwo Yesu omu yekka eyafiirira ffenna. Oh. Kitalo. Oba njogeddeko byakimpulira nga binkyankalanyiza. Ensi egolokoka, abamanyi Katonda n'abatamanyi Katonda baga nti okufa kwe kuli baawukanya. Kati afudde wuyo, mumulye. Osinaki ayimba ensi nekkakkana, aweereza Katonda, alina oluyimba oluli popular olwasinga okwata ku nsi, agamba talina kirala kyamanyi kinamaanyi okuggyako Katonda. Poliisi e Nigeria omusajja yamukute n'ekigasa ki tekina kyekigasa. People are struggling spiritually. Obulokozi buli personal. Ne bw'obeera mu bulokozi, ensi eyagala ekutegeerere. Olina kyoyitamu, gwokiyitamu ng'omuntu, naye ensi egamba kibeeremu, kinywereremu. Bapasita bagamba tokivaamu, ensi egamba tokivaamu. Tujja batufudde, tufudde, tufudde, tuswala, tugenda kuswala nnyo. Omukazi oyo annumye amazima ga Katonda mu ggulu. Mukazi annumye nnyo, annumye. Salt Media ekedde kumukolako ebyafaayo bye. Kumpi abasumba be bonna bakimanyi nti omusajja abadde yeeweradde okumutta. Ne bwajja tugambe, tugambe singa tubadde tumuyisenga wano, aba ali ku kituuti ng'aweereza nga baawe yafunye dda essimu ya pasita n'amukubira n'aga nti mpozi nga tagenda kudda wano. Yazze atya mu kkanisa eyo ate n'addayo? Sente n'azimuggyako zonna z'afunye mu kkanisa eri n'akuba. Bassebo ne bannyabo, tituli balokozi, ffe tulokoka bulokozi, tetuli balokozi. We are not saviors, we are only saved. Tetuli ba saviors.